Awo olwatuuka ku lunaku lwa Ssabbiiti, Yesu bwe yali ng’agenze okulya mu nnyumba ey’omu ku bakulembeze b’Abafalisaayo, abantu bonna abaaliwo ne bamwekaliriza amaaso. Waaliwo omusajja omulwadde w’entumbi ng’atudde okwolekera Yesu we yali. Awo Yesu n’abuuza Abafalisaayo n’abannyonnyozi b’amateeka nti, “Kikkirizibwa okuwonya ku lunaku lwa Ssabbiiti oba nedda?” Yesu bwe yalaba tebazzeemu, kwe kukwata omusajja omulwadde ku mukono, n’amuwonya, n’amugamba yeetambulire. N’alyoka abakyukira n’ababuuza nti, “Ani ku mmwe singa omwana we agwa mu kinnya oba ente ye n’egwa mu kinnya ku lunaku lwa Ssabbiiti, atamuggyaayo oba atagiggyaayo mangwago?” Era ne batamuddamu. Awo Yesu bwe yalaba abagenyi abayitibwa n’abagerera olugero ng’agamba nti, “Bwe bakuyitanga ku mbaga ey’obugole, teweetuuzanga mu kifo ekisinga okuba eky’ekitiibwa, kubanga singa ejjayo omugenyi akusinga ekitiibwa, eyakuyise ku mbaga ajja kumuleeta awo w’otudde akugambe nti, ‘Viira ono atuula awo w’otudde,’ n’olyoka ositukawo ng’oswadde, ogende onoonye ekifo ekirala emabega. Naye bwe bakuyitanga otuulanga mu kifo eky’emabega. Kale nno, eyakuyise bw’ajja alyoke akugambe nti, ‘Mukwano gwange, jangu nkutwale mu kifo eky’omu maaso,’ n’olyoka ositukawo nga ne bagenyi banno bakuwa ekitiibwa. Kubanga buli muntu eyeegulumiza alitoowazibwa, n’oyo eyeetoowaza aligulumizibwa.” Awo Yesu n’akyukira eyamuyita n’amugamba nti, “Bw’otegekanga ekyemisana oba ekyeggulo, toyitanga mikwano gyo wadde baganda bo, wadde ab’olulyo lwo, wadde baliraanwa bo abagagga. Kubanga bw’okola otyo, nabo bayinza okukuyita olulala ne babanga abakusasula. Naye bw’ofumbanga ekijjulo, oyitanga abaavu, n’abagongobavu, n’abalema, ne bamuzibe. Oliweebwa omukisa, kubanga bo tebalina kya kukusasula. Olisasulibwa mu kuzuukira kw’abatuukirivu.” Omu ku bagenyi abaali batudde ku mmeeza bwe yawulira ebigambo ebyo n’agamba Yesu nti, “Alina omukisa oyo alirya embaga mu bwakabaka bwa Katonda.” Yesu n’amuddamu nti, “Waaliwo omusajja eyateekateeka okufumba embaga ennene n’ayita abantu bangi. Bwe yamala okutegeka, n’atuma omuddu we agende ategeeze abaayitibwa nti, ‘Mujje, byonna biwedde okutegeka.’ Naye bonna ne batandika okwewolereza. Eyasooka n’agamba nti, ‘Nakagula ennimiro, n’olwekyo njagala kugenda kugirambula. Nkusaba onsonyiwe nneme kujja.’ Omulala n’agamba nti, ‘Nakagula emigogo gy’ente ezirima ettaano, njagala kuzigezaamu. Nkusaba onsonyiwe nneme kujja.’ Omulala n’agamba nti, ‘Nawasizza omukazi, n’olwekyo sisobola kujja.’ Omuddu n’akomawo n’ategeeza mukama we ng’abagenyi be yayita bwe bagambye. Mukama we n’anyiiga n’amulagira agende mangu mu nguudo ez’omu kibuga ne mu bikuubo, ayite abaavu n’abagongobavu, n’abalema ne bamuzibe. Omuddu n’agamba mukama we nti, ‘Bonna mbayise nga bw’ondagidde, naye era ku kisenge ky’embaga mukyalimu ekifo.’ N’agamba omuddu we nti, ‘Genda mu nguudo ez’omu byalo ne mu bukubo obutono okubirize b’onoosangayo bajje, ennyumba yange ejjule. Era mbategeeza nti tewali n’omu ku abo be nayita alirya ku mbaga yange.’” Ebibiina by’abantu bangi nnyo bwe baali bagoberera Yesu, n’akyuka n’abagamba nti, “Omuntu bw’anajjanga gye ndi n’atakyawa kitaawe oba nnyina, oba mukyala we n’abaana be, oba baganda be, oba bannyina, newankubadde obulamu bwe yennyini, tayinzenga kuba muyigirizwa wange. Era oyo ateetikka musaalaba gwe n’angoberera tayinza kuba muyigirizwa wange. Singa omu ku mmwe ayagala okuzimba omulongooti, tamala kutuula n’abalirira omuwendo omulimu ogwo gwe gunaatwala, n’alaba obanga ensimbi ezeetaagibwa azirina okugumaliriza? Kubanga singa atagumaliriza n’akoma ku musingi gwokka, buli agulaba atandika okumusekerera nga bw’agamba nti, ‘Omuntu ono yatandika okuzimba naye n’alemwa okumaliriza.’
Oba kabaka ki agenda okulwana ne kabaka omulala amulumba, atamala kutuula n'abalirira obanga n'abasirikale 100,000 baalina, asobola okulwanyisa kabaka omulala ajja okumulumba n'abasirikale 200,000. Bw'afumuyitiriza n'alaba nga tajja kusobola, atumira kabaka oli omubaka ng'akyaliko wala okuteesa emirembe. Kale buli muntu ku mmwe ateefiiriza byonna by'alina tayinza kuba muyigirizwa wange. Omunnyo mulungi, naye singa guggwaamu ensa guzibwamu gutya obuka bwagwo? Guba tegukyalina mugaso n'akamu mu ttaka wadde ne mu bigimusa, n'olwekyo gusuulibwa bweru. Alina amatu agawulira awulire. Awo abasolooza b'omusolo n'abakozi b'ebibi ne bakuŋŋaanira eri Yesu okumuwuliriza, naye Abafalisaayo n'abanyonyozi b'amateeka ne beemulugunya nga bagamba nti Yesu akolagana n'abantu abalina ebibi n'okulya n'alya nabo. Awo n'alyoka abagerera olugero luno ng'agamba nti, singa omu ku mmwe abadde alina endiga 10 naye emu ne mubulako, tereka ziri 99 ku ttale n'agenda anoonya eri ebuze okutuusa lw'agiraba? Bw'agiraba agisitula ku bibegabega bye n'agitwala eka ng'ajaguza. Bw'atuuka eka ayita mikwano gye ne baliraanwa be bajje ng'agamba nti, munsanyukireko kubanga endiga yange yabadde ebuze erabise. Mu ngeri y'emu mbagamba nti mu ggulu eribaayo essanyu lingi nnyo olw'omwonoonyi omu eyeenenyezza okusinga 99 abatuukirivu abateetaaga kwenenya. Oba mukazi ki alina ennoso z'ekikumi emu ne mubulako atakoleeza ttaala n'anoonya mu buli kasonda konna ak'ennyumba n'ayera ne buziizi yenna okutuusa lw'agiraba? Bw'agiraba ayita mikwano gye ne baliraanwa be n'abagamba nti, munsanyukireko, ennoso yange eyabadde ebuze ngirabye. Mbategeeza nti mu ngeri y'emu omukozi w'ebibi omu bwe yeenenya, bamalayika ba Katonda bajjula essanyu.